Kali, ono bayogedde ku bantu baffe abamu bitundu by'ekibuga abakwatibwa. Mpulira nti waliyo n'abawambibwa. Abamu babasuubiza. N'ekibuga drone zitukayo. Kakati bannange, buli amanyi nti waliyo omuntu eyabuzibwawo naki information tugiwe honorable. Asobola okugitutuusaako. Asobola okukola ekisoboka abantu baffe tubalwaneko kubanga tebalina musango. Kwagala Kyagulanyi si musango bannange. Bateekawo obululu nti buli omu awagire gw'ayagala okuwagira. Kakati bw'oteekawo akalulu n'ogamba buli omu awagire gw'ayagala okuwagira. Kakati n'osanga oli ng'ayambadde t-shirt eriko ekifaananyi kya Bobi Wine gwe n'omuwamba. Ekyo kiba kya budaawa, kiba kikyamu. So, be mumanyi bonna abawambiddwa naki? Obatubuulireko tusobole ate okugoberera ensonga zino. Tulina bannaffe bo tebava Kiboga naye nga bwe mbagambye nti abantu baffe ennaku zino bawambibwa naki era tuzze nga abantu bano tubalaga eri ensi families ez'enjawulo nga zibuulire eggwanga kubanga abantu baffe twagala tusigale nga tubabanja. Nga tubanja tibuhabulwa ne banne abantu baffe. Nti buli kakisa konna ke tufuna nga tukuŋŋaanye nga bannuupu. Oba tufunye abavudde Mbarara, abavudde Mugulu, abavudde Kiboga, chance yonna gye tufuna okukuŋŋaanya abantu baffe. Nannuupu ng'abakulembeze n'abantu baffe ffenna ffenna tulina okwogera ku nsonga eno ekiwamba abantu egenda maaso. Era nga buli tufuna chance ab'enganda zaabwe abamu nga tuyitayoko abamu abatannafuna chance kwogera eri ensi ku bantu baabwe ababuzibwawo. So tulinako abamu wano era tugenda bawa akakisa batuyitiremu tujja bawa eddakiika emu. Waliwo omukyala ayitibwa Nabakooza Florence, bawe ayitibwa Wangolo Shafik, bamuwamba okuva mu bitundu by'e Nansana. Mukyala Nabakooza jangu oyogere mu ddakiika emu yali bitya. Bannange data yabadde yaweddeko kibula video yazzeeko naye omuntu yenna asobola okubeera nga oyamba omuntu oyo nze osobola okujja mu inbox yange nga waliwo ekyetaagisa. Obanga olina kyosobola okukola towards the family. Amanya gange nze Nabakooza Florence mbeera Nansana Kyebando, bawange bamuwambira Kyebando Nansana, bamutwala nga 3/12 yaleka nina olubuto kati nazaala, simanyi waali, tetumanyi gye bamutwala, tumunoonyeza tetumanyi wonawona waali. Nina abaana 3, embeera gye tuyitamu si nnungi, landlord yatubanja, buli kimu kyonna nga teyali andabirira bamuntwalako, sirina ndabirira, sirina wadde n'ekimu kyakola. Kale nyabo tuyambeko wano. Basoldya mbalabye bambi bagezezaako okumbeereramu omukyala. Bye bigenda maaso bamutibuhabula ye abaana ababe abalabako abawona emirimu mu gavumenti naye bannayuganda abaana abaabwe ababuzaawo mu ngeri bweti. Tulina n'abalala, tulina omukulu Kafeero Matthew, ono ye muganda we ayitibwa Ssemuddu Michael, naye bamuwamba naye kajje ayogereko. Bannakibuga bannaye nga muli generous nnyo ate batugamba muli baavu naye emitima gyammwe migazi nnyo. Emitima gyakaluba kale gikalubire ddala. Mukama mulungi. Nina mukulu wange bamuyita Ssemuddu Michael, bamuwamba nga 2/1 November, bamutwala wendi. Abasajja bajja mu drone nga bali muleya, buli omu alina pistol, abaliwo abambadde ebintu bya black, abalina emmundu enzirugavu ennene, nebamanya bamutwala. Naye bwe twabadde tulaba lisita eyafulumye, twabadde benyamivu nga famire,
nchitayala vikideku katetumanya ubajali ubatali yoba yafa watu wa yetu manyiti ndo mwabo mini sabi ya somi agenda kula bikako ne kulisti tali uo katetumanyi ubaliwa ubaliwa tutambude mabala kisi uwa abuzi na ulo yansongeyo wabajali at least bamuteke kulisti tumanyeti achari yo na ya manyi katuwede ulvanya lobu talabika. Kwali uo mchala na chimira Esther iranga mutabani we, I think mutabani we ayetibwa Kawoya Baker na ye yabuzibwao ya kusaba mchala na chimira na uje uyogereko. Sale mama, webali. Tuitira mkusongeyo. Walio mchala, haitibuwa Natukunda Masi. Ono na ye bawe, haitibuwa Chiwalama John Bosco. Yabuzibuwa awo. Meya tisaisu kula basewu. Meya mamuwa katibi mabika wali. Meya itaga kuba. Langa meyanza nyo kukomkisa guno okwogerako nze bampita Natukunda Masi mchala wa Chiwalama Bosco mchala omukulu ngamu abaana babiri Chiwalama yabula ennaku z'omwezi nga mukaaga gwali gwa ennaku z'omwezi nga satu gwali gwa mukaaga nali awo 2019 bankubira essimu yali supposed okujja okuleta school fees w'abaana bankubira essimu ne bangamba bamubuzizza awo taliwo motoka ye bagisanga Kanyanya police bagita Sekanyolya twamunoonya buli wamu twatuukawo naye tetwamulaba
tawade tuine subi nga tumanyi bagenda musoma mba naba inkulkarwa fumye ne tetuwa mwudemu tetumanyo wa mlamu wa mfu ne che tuwa detu saba buwabanga mlamu wa mtu tuwanga ya gezi ya wadala bila abana be mutabani wa mkwari mpi 7 agenda kutula vipu ne school fees bachamu wanja tuwa detu saba 7 baba bamwina bamutuwe oba mfu bamula tumulabe ko kwanga tubera oni twe ne twe gomba kumula bakunenga ati tumulabe president wa fe Mr. Chagrani saboti yambe mwecho ono ye mwana wo nawo bagenda kutandika kusoma gena mpiwa Nena ngenganze sina chinene chinkola just bya kweyia. Chetubadde tusaba government tuyambe kuba tuli munaku ya maanyi tumanyi kya kukola tutuuse buli wamu tetulina we tutatuuse. Twagenda ku kusemwa twagenda ku ekireka ku diso ku iso buli wamu naye nga batugamba tebamanyi kati. Tetumanyi wawe yalaga kubanga ne motoka ye tebalina kye batwa kyetusaba kubanga abaana nabo tebalina buyambi n'essomero lya lyasomera mu twasikirizwa okumugyayo kubanga tetukyasobola school fees ne tumuteeka mu ssomero ettansa yebyembadde nsaba batuyambe bamutuwe oba mulamu bamufuna era nga tumulabyeko abantu bakakana emitima kubanga ne mama we yafa lwa pressure lwa nsonga eyo kasita yawulira kuba ye mwana gwe yali alina yekka tetulina buyambi bwonna nakuleggulo minisita Jeje Odongo yagenze n'afulumya olukalala Watu zetu banja abantu. Abantu abawambibwa, abantu ababuzibwawo. Kati tumanyi mayitire. Familia zaabwe nga zemulugunya abantu baffe babatwala mu kiro tumanyi babatwala na ki. So olunaku lw'eggulo nafulumya olukalala nga luliko abantu 17. Naye ffe twali tufulumiza olukalala ennaku ezaayita. Abantu abaze batutuukirira famire nga zino nga batugamba abantu baffe babatwala. Tebamusanga nga ayambadde ka t-shirt akaliko kifaananyi kya Honorable Kyagulanyi ne bamulyawo babakonkona ku mayumba gaabwe mu kiro ne babatwala tebamanyi gye babatwala sokka ne tukompayiringa olukalala olwaffe last time kwaliko abantu 243 bazze beeyongera naye listi Minisita Jeje Odongo gye yafulumizza abantu abasingira ddala ku yaffe tebaliiko kati kitegeeza tukyalina abantu bangi abatamanyi mayitire ne gavumenti eringe gamba tumanyi gye bali ate nga abasirikale be babawamba ffe tukyalemeddeko ku nsonga eno abantu bano mwamiti buhabulwa gavumenti yo abamagye naki be bakwate emmundu be batwala abantu bano oli bw'abanga azizza omusango tuzze tukyogera mutwale mu kkooti ate ne bw'oba omusiba alina okumusiba alina otegeerebwa so siba yaaye tebambadde yunifoomu poliisi oba magye ne balina emmundu ne babatwala tebamanyi babatutte oli bw'abanga azizza omusango utwale mu kkooti tujje tubiwolezeeyo tubafunire bail n'ebirala naye ffe tuli beeraliikirivu nno nti abantu bano gavumenti etidde n'okufulumya amannya gaabwe osanga baabatta tulina okweraliikirira osanga abantu bano baabatta obanga abasinga bali bubi nnyo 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 naye ffe tugamba nti kale oba mwabatta ab'enganda zaabwe waakiri mbawe emirambo gyabwe bagiziike ekyo nakyo bakitegeere nti a gavumenti eyina mwatta okukuuma abantu etabatte babaziike bategeere nti kale omuntu waffe tumulabyeko wuno gavumenti yamuse katumuziike tulabye kye tuzzaako mu kifo ky'okubakuuma awo mu suspense so ensonga eno tugenda giremerako tulina bannaffe abamu so kati baava mu mannyo g'empisi naye baabatulugunya bali bubi tugenda balagako abamu wano boogereyoko waliwo mukulu hajimutwaha ye bamuwambireyo mukono ne bamuyisa obubi agenda tuyitiramu mu ddakiika emu
Bambi uwango ino uvuyambi vono waka jimu nga agenda kwenye nyole bintu vye osobola commenting awo ne nkuwe namba yange ne tuwa kajimu nga tuvode kula manya nga ngenze kajimu twaha mbera kabembe mukono mvuga taxi kola n'emirimu emirala onaku lwali abiri mu lumu December sawe mune ekitundu abasajja bajja ne drone biri bari mu meeting za penga bataxi nga tugenda kwegabira kusenteza werofi yawa ne batugwamu ne batukwata ne batukuba emiggo nga batugamba lwaki mwagira kyagulanyi waliwo munafu omu bamita sempija yuda yali akunganya werofi yawa bamusanga ne sente za wiche mwe mitwala 25 ne bamukubira dane bamugamba obotya ne mitwala 25 nga fe tufuna 15 gwani kino kyo chatuma ne bamukuba Nyo uruwe kwecha wango mgongo gubi ya tuwaka kumgongo wa wafurumi watade mchiyumba. Nengo mgongo gamba babu temite mina jambia. Neja kaka kukuru. Ndoza natunu wa msirikale. Nkirani wa mubuzao. Tetuwa daumura wako. Baka uwe batu sechisera. Batu za mchiyumba echirala. Batu chusa mbiyumba angabisa. Batu za mchirala. Nendozo rama nyigibate kawo. Umubaka wafabudala geate kawo. Nibajanga batu tabata abantu 17 balabe katuga balabe kabembe ni mukono north we batu ta 17 wetuli ne tubuza abantu ndoza ngababiri abe mukono abamu mukono north be bawamba na ye abasajja nkuba je bankubambi bakubanyo okuguru kuno wadde kwali mu damage ne bankuba waisi wabubi nyonyonyonyo oza mukulaba bubi nyonyo sikya sona navuga moroka Ira, President Museveni, njagala, ale sebo ye, abana bange balie uwe. Abalie uwe. Wazi chisa, sija solavu gamoroka, nalinkore minu umira jobu, nuzi naden koko za hivazi bie, neka asave, nuza, abana wasa tuvendina, suwa na kongira kono nesu, nga sina ngeri jingen solabala vidira. Sija sobola kola na ye, atusave. Astatu ina we endoze nda na ye mama jari amina bambi aina bana okuguru kwazimba banange okuguru okuguru kunene mama nyabo musa na ye bamuwambire yo mukono bamuyiso bubi yafuna chance naba mumanyo byembisi na ye kajere bileko okuguru kwazimba okuguru kunene Ah, basi wane wanya wambara musizako ulinya yamu kama katondo omulungi amanya n'eddoboozi yenze mali Musa ndi muganda wa umbako wa omulondo wa mukono North Constituency kiwanuka Abdalla Kayongo mulima mayoni baganda bange mbeera gye tulimu oba gye twogerako unaku lwa leero mbeera nzibu nnyo erife abali wabweru essaawa zino n'eri bannaffe abakyali munda abamu amanya tugamanyi fenga abali munda Era sebo amanya aga agamu tuli mu mitwe abalala abamu bo tetubalabangako kuba nabo twali nabo mu mbeera eyo naye tetwamanya gye bakwata wabula tutwala omukisa guno okwebaza sebo oweekitiibwa president waffe nti ttiimu gy'olina oba eri wansi wo gy'otwala gy'okulembera essaawa zino oyina abasajja ab'amaanyi mugama wange abasajja balwana abasajja tebava mu bantu baabwe abasajja bayiwawo omubiri mpaka kusawa esembayo nze nakwatibwa naye nga banvunaana lwaki Facebook yange ne WhatsApp yange bijjuddeko kyagulanyi bijjulako kiwanuka Abdalla Kayongo mulima mayoni ne bambuza ebibuuzo ebimu ku yebambuza bambuza Honorable Kibuule afuze emyaka emeka Echo chidamu abasajja bambuza Kibuule yakafuga emyaka emeka oluvannyuma lw'okwanukula nti afuze emyaka 10 omusajja n'ambuza ekyo ky'amaanyi nnyo kati webeera nga eyo embeera gye bagenda otutwalamu ng'ozze otugamba nti olwanirira fugabbi olwanirira kitta bantu olwanirira kubba bululu nga lazima abantu bo ate obasse tebalabikako
abantu obatusa ko buvune Mr. President kantwalo mukisankula geko kubimuku byenafuna zegola bolwaya duno rumute rulimu nenga sali bwenti dinebere lye side zeno omusajja yamfumita batun kubere ino lyola lye side zeno era ne obo itunu idetenyekana nalinne walyo guno omukono gworaba nakubibwe nyondo nganganya okuyingira drone iteka mu okuwalira omwami nakube nyondo zine zikomerere nyumba naje nkuba ku mukono kuno gworaba nayo omugongo guno gonawo ogutunula ko Mr. President ogwange kuli mu mbeera eyebiko emiti livenyo jeina olwala olulola basawo lwajibwamu naye nga bakozesa batuni oluvannyuma lw'okumala okuntegeera nti honorable Kiwanuka muganda wange n'okumala okumbuuza emyaka honorable Kiwule gye yali afugidde mukono north eyo yali atalina kyakoze olw'ensonga yali ayagala yeeremeza eyo ne byonna byantuusibwako nga ndi mu kiyumba eyo naye so Mr. President kino ekifuba ky'olaba omwami yanteekako omunwe gwa sigala guno gw'olaba gwali munwe gwa sigala enkovu eno gy'olaba yangamba nebake kyabugazi nga tukola exercise mumusumusa kyokola exercise nga nebase kyabugazi yaleeta omunwe gwa sigala n'aguntuuza mu kifuba wano ne gugwerera mu kifuba kyange nga sirina kyakola wabula nga ndi mbulumi obw'ekitalo naye tusaba President Museveni byonna gyali kuba tukimanya awulira ate agoberera byetwogera ne byetukositinga ku masimu gaffe twagala obwenkanya naye mu byetwagala byonna atuviire mu ntebe yaffe tujuwe omukulembeza anaagisobola okugitwala mu maaso newanziza jende yange ngenyeyo kubere iyo nibanga matika kati jajja jajja ninga mbono msajja sijajja wange 76 jajja wange jajja wange momanyi ate jajja wange si wa isabu ate abazukuru wakati gogama nje kwe jajja wabana Uganda wabavubuka abanje nyo goba kula mu byala jala mungu goba menya maguru goba kuba kubata rusiyo yabera jajja Nena kuita omkuru omulala kimuli dirisa na ye ajja tubulire mbozi ye kubyala. Mama.
Bana basini kamusini sio jaja bena ngende wa mukati wangi. Kana wakte ora ora ile dara tu berera wo ya tu wo kululu. Ifana mike kanku ya mike ya tilala. Kari kubela na ifana ngi ya presidenti wa fe. Lasa ngome yo ni ngamdade mukantu ni ya president wa benga ngao mulabera ka wodi ko tukube kana kana mukama ato mukama so mufula uba na namba kama ni tanga rasi ni kidori sindi kire ngo no mukama ato madam ni rangu babuto nime nga so stola kutamba ya sato jera wana hata rubani mangulu manyo na wa mdwalo tibende ni ama tera ya tera tuwo kururo tu kwanga mumani yaliwo kururo. Wala ibika bya maziga nda kuita mkulu omulala Segirinya Godfrey ono ye bamuwambira bwaiseyo ndu sako elisako basemane banyabo amanya mpitibwa Segirinya Godfrey kimusajja muzirangu ndi munagomba era ndi wa people power sijja kuchogera nga nkirumamu ndi munagomba nawagira chagulanyi sentamu munakanoni munange ekyo kuba mujja kunda banga nina galubindi kumaso muguze lwaki sirwa kwagala oba sirwa malala ngaba bubuka bati lokuba wawula natusibwako kaguite gwabuli samanyi nze buchanga mbera wo ewaffe tukubanga kona muntu ataina liso neye nze nerabira konze mwenyini nga sina bakuweza yadde myezi mukaga okuva webalita erali bweriti atulabe erise ebyo lyatuusibwako abasajja abatemu katubugambe nti batemu abamu bakyagala ndowooza walabika waliwo yabasindika n'abagaamutte eriiso kubanga nga jeno tumwine bwali nange baayagala ekifo ekyo sewo mukama wange nkikusabye mu gavumenti yo nange okimpe mbeera omu kujeno ngaye era nkukakasa nti ku kye bantuusaako sigenda kupowa kubanga be bankola bankuba emiggo egitagambika kangezeeko balaga bannamawulire talina liiso talina liiso talina liiso baalikuba ne baligyamu ndab'emiggo bannange malaba emiggo kakati kino kye bantuusaako bakikozesa miggo naye sisuubira nti eggwanga lisobola kutambula bwe liti nga litambuza n'embeera efaanana bweti ku bantu bannayuganda bofugidde emyaka 35 n'obeera nga obasasudde bw'oti nti mu mbeera bw'oba nga otusasudde kino naffe tuli beetefuteefu tujja kusasula mu ngeri endala we tunaabeera nga tuweereddwa omukisa naffe tujja kukola ekyo kye watutuusaako newankubadde nga katonda tajja kitukkiriza kubeera nga tutuusa ku bantu kye batutuusaako naye
tumusabye tusobole naffe okubeera nga twesasuza mu ngeri endala yonna. Ssebo w'ekitiibwa, nze bampambira Nabweru essaawa 10 ennaku z'omwezi nga 17 nga bamaze okubeera nga bamaze okulangirira bo gwe beetaaga okubeera ng'akyasigala ng'afuga eggwanga lino. Ne batutwala Nabweru mu kuyisa mu bwangu, batutwala Nabweru. Wabula twali tetuvunaanibwa musango gwonna gwa twagezaako babuuza mutuvunaana lwaki, kubanga baali baatukakasa nti w'obeera ng'okwatiddwa omupoliisi yenna olina olukusa olumubuuza nti ssebo oba nnyabo ontwala naye nazizza gwaki. Wabula twagezaako babuuza ne batugamba temutubuuza kubanga gye tubatwala ffe tumanyiyo. Baatutwala mu buzibe bw'amaaso ne batutuusa ku poliisi ne tugamba kasita batututte Nabweru we tumanyi, tujja tubuulira ekitutwazizza. Poliisi yeesamba ensonga kubanga nayo waaliwo ndowooza order from above. Baba gamba muderi bano mubatuwe ffe tuyina kye tugendo batuusaako. Batutwala mu bimotoka ne batutuuza ne batandika okutuggyako amannya gaffe, nga bayita omu omu amannya Segirinya Godfrey gende maanyi gye tulongooseza. Batutwala nga bakuteeka wali bakubuuza walonda nti ye ssebo nalonda. Kakati twagala tukukube oyite oyo gwe walonda ajje akujje mu mbeera eno gy'olimu. Twakkiriza kubanga twali tetulina kyakukola. Baatukuba gwe amaaso okutulabalowooza baatusala naye nga baatukuba miggo gye mutannalabako so ng'ate giyinza okutuuka mu bwangu kubanga gyobanyiga minyige mizungu gino okubanga gyaleetebwa buleetebwa nga girina kukola ku nsonga eno. Naye nkakasa nti mu mbeera gye baatuyisaamu baatukuba, naye nkyebaliza Mukama kubanga ate singa bambala ate ne banzita nandibadde mpanjagira wa, nandibadde sisobola kulwanirira mbeera yange. Sandirwaniridde bantu balala kubanga bonna abali mu makomera tebagenda kusobola kutuusa kino, naye ate nze gwe baata baakola nsobi ti nze ŋŋenda kuyimirirawo ate nnunula abo abakyali mu makomera. Ssebo Mukama wange mu gavumenti yo nsabamu ekifo kubanga tugenda kulayira eyanziza eyanze. Ssebo eriiso baali kuba eriyiika era mwami Ivan Koleta gweba ye yasooka okujja baabaamukubira ne bamugamba waliwo abantu be basudde, najja n'atupiikingawo we baatusanga n'atutwala ndege Lubugumu mu ddwaliro ne batujjanja. Kwe kubeera nga tutuuseeko mu mbeera eno gye tulimu n'olwala lwennyini lwalukuba, naye mu mbeera nga nina eriiso wembeera nga nina eriiso lifu ate nendaba olwala lwenyinza okukoona ne luvaamu, olwala situtwala nga nsonga kubanga eriiso nze nali nkola nga nkola masannyalaze. Naye kaakati essaawa zino gw'oyinza okumpa omulimu nkoŋŋende mu siringi yo nga nina eriiso limu, kitegeeza nti sirina mulimu. Naye katusabe Mukama Katonda ajja tuyamba era ajja tununula kubanga n'abo abaliwo era ye yabaleeta. Ekiseera kigenda kutuuka oba leero oba enkya bagenda kugenda. Naye ebigenda
kugenda maso kwangereke tugenda sende ayo mkuru ono aitwa Katumba Ivan ono twafuna obubaka na kweziise ate kansalono mulonde twafuna obubaka nga buziddwawo famili tandika okunoonyereza naki eventually waliwo iwako bamusudde nga tusiddwako obulabe naye agenda tubulira emboozi ye. Kakano kubanga obudde bugenze